ebyale bikolomuluka gwa matuga mu district ye Wakiso okulima banda katale mwa kiri agonja nebirala bakaba twahanga ntulege olabavubuka bagambi bokubanti basusse okubatigomya nga yensonga lwaki abatuuze batuuzizza olukiiko olw'ebyokwerinda okusalira ekizibu kino amagezi. Olukiiko luno lwetabiddwako DPC wa Kasangati Moses Karakire Musinguzi, RDC wa Nansa na Charles Lwanga, saako ne bannabyabufuzi ab'enjawulo abakulembeddwamu Ronald Kasirivu Kabembula, meeya wa division ye Gombe. Wano baba tuze banenyeza poliisi olw'okulemererwa okukwata ng'abavubuka abeeyita bakasolo gurupu abakolako effujjo nga bababba wamu n'okubatuusaako obuvune nga n'abamu ku bantu kati bali mu malwaliro. Waliwo mukyala alumiriza n'abasirikale ba poliisi okukwata omwana w'omuto eyali adde ewaka ng'akutte chapati era abasirikale bano ne bagikakkanako ne bagirya. Yasanga mutabani wange akutte just calories kanusu 10 eka soda mu kisiibo. Abakulembeze b'ebyalo bano bategeezezza nti abaana nabo babafuukira ekizibu ng'emisango mingi egibaloopebwa kyokka ensonga ya poliisi obutafaayo okukwata abavubuka bano yeetanudde abakulembeze b'ebyalo bano ne bavaamu omwasi. Okutaasa omukadde oli nakati alabika ali ku kitanda awaali naye nga poliisi bwe munaakwasa omukono omusaasiza abo abaana kubanga ffe kati tebakyatusaasira nze baakuba omwana wange bakuba omukyala nga n'omukyala naye talina kyamanyi ne bamukuba buli eyabuuzanga waayo onomukuba waati nawe yabuuzanga yonna ne bamukuba bonna babakuba akuba bonna bonna. Meya we Gombe Ronald Kasirivu Kabembula ategeezezza nti obuzibu buva ku bazadde abataagala kugamba ku baana baabwe ate nga bakimanyi nti babbe. Twetaaga twefumiitirize tulabe ekizibu ekinene ku kitundu kyaffe kivaawa. Tuddeyo twogere n'abaana, gwe kennyini situka ogende mu baa by'okwerinda obagambe mwogereko n'omwana. Adisi wa munisipaali y'e Nansana Charles Lwanga wamu ne DPC we Kasangati Moses Kalakire bagumiza abatuuze nga bwe bagenda okusiguukulula abavubuka bano mu bbanga lya mwezi gumu era nti bajja kukwatibwa. Okulwanyisa obumenyi bw'amateeka si poliisi si UPDF yokka, si bitongole byakwerinda byokka, fenna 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 kikola ki kitukwatako. Teri muntu agenda kuva e Kampala enateeti okujja kutereeza ekitundu kyaffe ffe ffennyine bagenda okitereeza. DPC we Kasangati mu ngeri y'emu alabudde abazadde okwewala okuwa n'abasirikale baabwe ate nga babatigomya bakyali mu bitundu. Mpulira wano mbadde mugamba nti no osi mulungi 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 era temwagala omu agambye lwaki mbakyusa abalungi bw'aba ali mulungi lwaki wali okasoba. Tweddeko